yoyo omwana wengo yoyo. Ronnie Katende onoowasa omukazi ono Namatovu Tasha okuba mukazi wo okubeera naawe nga Katonda bwe yalagira mu kufumbirigana okutukuvu. Onoomwagalanga, onoomusanyusanga, onoomusangamu ekitiibwa, onoomukuumanga mu bulwadde era ne mu bulamu, onoolekanga abakazi bonna abalala n'obeera ne Tasha ono yekka ennaku zonna ze mulimala nga muli balamu mwembi. Naakolanga bwe ntyo Katonda nga yembeezi wange. Namatovu Tasha onoofumirwa omusajja ono Ronnie Katende okuba musajja wo, okubeera naye nga Katonda bwe yalagira mu kufumbirigana okutukuvu. Onoomwagalanga, onoomusanyusanga Ronnie ono, onoomusangamu ekitiibwa, onoomukuumanga nga mulwadde era ne mu bulamu bw'otyo onookolanga bw'otyo, era onoolekanga abasajja abalala bonna n'obeera ne Ronnie ono ennaku zonna ze mulimala nga muli balamu mwembi. Naakolanga bwe ntyo nga Katonda ye mubeezi wange. Akati ani agabye Tasha ono ajja ayogera ebigambo bye oba ebintu yabifuna? Bw'aba teyabifuna omuko akwatekwate ate yabiweeyo. Saba omuko, olina ebigambo byonna by'oyagala okwogera nga tonnaba kumutukwasa? Muko nkwasa muwala waffe ono, ndowooza taliiko ebbala lyonna era olina okumukuuma bulungi mu bulamu bwo bwonna. Sebo omuko, weebale nnyo, weebalire ddala, ajja kumukuuma. Nze Katende Ronnie nkuwasa ggwe Namatovu Tasha okuba mukazi wange gwe mpasizza, okubeera naawe okusooka leero mu bubi ne mu bulungi, mu bugagga ne mu bwavu, mu bulwadde ne mu bulamu. Tasha, nja kukwagalanga. Nja kukuumanga. Ago maanyi ga lava abooluganda. Okutuusa okufa lwe kulitwawukanya nga Katonda bwe yalagira, era nkulayiridde bwe ntyo. Eryo tuliyita ssanyu. Nze Namatovu Tasha ofumbirwa ggwe Katende Ronnie okuba baze wange gwe nfumbiddwa, okubeera naawe okusooka leero mu bubi ne mu bulungi, mu bugagga ne mu bwavu, mu bulwadde ne mu bulamu. Ronnie, nja kukwagalanga, nja kukuumanga, nja kuwuliranga okutuusa okufa we kutulitwawukanya nga Katonda bwe yalagira, era nkulayiridde bwe ntyo. Kale katusabire empeta zino, oweeyo omukisa ayi Katonda, empeta zino era obeere abaweereza abo bano Ronnie ne Tasha. Empeta eno webabeerere akabonero era omujulirwa n'omusingo gw'okwagalana kwabwe okutukuvu okutagwawo obwa Yesu Kristo
mukama waffe. Nze Ronnie Katende nkuwasa n'empeta eno nkussaamu ekitiibwa n'omubiri gwange nkuwa ebintu byange byonna eby'omu nsi n'okwagala kwange kwonna mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amiina. Nze Tasha Namatovu nkufumbirwa n'empeta eno kussaamu ekitiibwa n'omubiri gwange gwonna kuwa ebintu byange byonna eby'omu nsi n'okwagala kwange kwonna mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amiina. Ayi Katonda w'emirembe egitagwawo, omutonzi era omukuumi w'abantu bonna, agaba ekisa kyonna eky'omwoyo, olukolo olw'obulamu obutagwawo, obawe omukisa omuddu wono Ronnie era n'omuzaana wono Tasha, betuwa omukisa mu linnya lyo nga Isaaka ne Rebeka bwe wababeera awamu nga beesigwa, bwe batyo na bano Ronnie ne Tasha batuukirize era bakwatibwe eddala endagaano gye balagaanye era gye balayiridde eddala leero, era empeta eno eweereddwayo n'ekkirizibwa, babeere ennaku zonna mu kwagala n'okutukuvu n'emirembe, bakwate empisa gye walagira ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Abooluganda Katonda be yagatta awamu, omuntu yenna kabaawukanyanga. Muddeemu nti amiina. Katonda be yagatta awamu Ronnie ne Tasha nga babagasse leero, ab'emikwano abooluganda tebabaawukanyanga. Katonda be yagatta awamu okuva leero Ronnie ne Tasha, sitaani tajjanga wakati wammwe n'abatabulatabula. Amiina. Kubanga okufumbiriganwa mu bufumbo obutukuvu akuno bategeezezza Ronnie ne Tasha nga bafumbiriganiddwe era bategeezezza bwe batyo mu maaso ga Katonda n'ekibiina kino, era balayiraganye bwe batyo, era balaze bwe batyo n'okuwa n'okutoola empeta era n'okukwatagana mu mikono, era mboogerako nti bano ye musajja n'omukazi awamu abafumbiriganiddwa mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Katonda Kitaffe, Katonda Omwana, Katonda Omwoyo Omutukuvu abawa omukisa gwe Ronnie ne Tasha, era abawonye, abakuume, Mukama abasaasire, abatunuulire n'ekisa kye, abajjuze bw'atyo n'omukisa gwonna ogw'omwoyo era n'ekisa, mubeerenga bwe mutyo wamu mu bulamu obwakaakano era ne mu biro ebigenda okujja, mubeere n'obulamu obutaggwaawo. Katubaanirize. Mukama yeebake.